Omuzira gwa guwane gwe ogusosowa zenga bana abatalina bikamba tumira nakola leero tugenda mu nkuuka abalina ebikaba bye bagenda naye nga mukwano gwange kasuire nti noni olinji nyonyene ddala kubira ddala gye twatandikidde naye nga ayagala ekikaco trust me it's the song olusinza trendinga so olwo lwe luyimba lw'omwaka nze purity ndu credit nze lwa nsonga nti lutrendinze nnyo ku social media masomero ag'enjawulo gasalawo okubeera ng'ate gal performing ku stages ez'enjawulo amasomero mangi gal performinze abantu abalala abatani mu masomero nabo ne bakolamu challenges so nze nga nze purity bwe ndu crediting okubeera ng'ate lwe luyimba lw'omwaka mu music w'amasomero ba sweetheart saagala mu nyiigire just ekirungi tuba tuteekeddwa okubeera ng'ate sima so writer tune the writer yakola omulimu gw'amaanyi nnyo attend Creamside Junior School nekola omulimu gw'amaanyi nnyo so Mr. Jingo director I salute you so oluyimba olwo trust me bambi it's been really good n'essaawa zino Richard trending so mwabali eyo abawandiisi b'ennyimba mufube okulaba nga mukola ekyenjawulo ekikwawula mu bangi nammwe musobozese ba client nammwe obbawula mubalala naye nga mukwano gwange obwedde mumvuga speedi mwana mwala shaki purity your head perfect okubira ddala gye twatandikidde okutuuka wano njagala obbajjukiza kontinera bantu baffe mwerage ab'emmamba mwebe nsoose bansubuga bannansubuga bamubiro nnamubiro ne bannamutebi munenyemu babenge musonge bajjingo bannajjingo bakasula kirubira kisuula ennagagane baba bange tulikubika byaffe oyo gwe kirumazaale omuganda bunyumabika bwalabika baganda tubisosoze yagala ekikaco Samba, bamuwonge bamulinga ne bannayiga mwangu we abekobe temwekweka namba mwe bansereko bakayongo ne bannakalembe muwagire ekikacyamwe yagala ekikacyo ne bakiba emipiira gy'ebika ekikacyo kisosowazenga njagala ndabe ku namujunga engoro esamba okulya kwe samba n'abakayazi bwe mutyo omutima mwetale aboolugave gye muli bamukiibi mugamba mutya wammaabe nte mwejage bakatongole ne bannabijja ab'endiga mukyaganye bakiwuuwa ne bannalumu ab'ennyonyi mmwe mwebuge bannannyonjo mwetale tuli ku bika byaffe oyo gwe kirumazaale omuganda bunyumabika bwalabika baganda tubisosoze yagala ekikaco gwe tusosozenga omusaba gwe guwane gwe tusosoze muli wabagala ebika byammwe muwage obuganda bunyumabika bantu bange mwerage abannamba mwemensoose temujja kuwana bamamba mweka abantu abalungi abagala program school tanes olw'omukaaga lume mukkirize mbatuuseko concert y'ebika byammwe jagala ekikaco ngenda kusinza ku Creamside Junior Schools wano e Namuserwa campus nga tuselebratinga tukoze concert naye nga tuselebratinga abantu mu bika byabwe tugenda kukola ebintu bingi nnyo omugenda okuba okuyimba tusanyusa abazadde mu mazina tukole mimes n'ebintu ebirala bingi nnyo n'okwogera twogere naye nga tusinziira ku ki tonna kiraga ensibuko y'omuntu bajjajjaffe baali bagezi nti ekika towasa wa kikaakyo n'abatali nno baganda bwe kiri
ekigenderwa kutabika musayi lwa mukaga luno 12 zakaongeza nange Ken Omugonge nga nsinzide ku Creamside Junior Schools na Mosera Campus. BFM Creamside.